Toyitireyo. Toyitira mu bireme byange. Nimwamba lwakisize kubuza ku Grace wange. Ojja nakwatukume kumlinya mbitu byange. Sukumanga akuze onampaako. Ojja kuba bubi ng'olidde togwa. Sijjagwa. Ati oba oyasizza bitu byange. Unoolusenyente lwaki tolumpa? Olukozesa. Ndukozesa. Ogamba otya mukyala? Ndi wano. Mukola. Ne. Muba mwebasenga ffe tukola. Nga mukola. Ogamba otya? Totuulamu. Naye. Nkweraliikirira. Anti Grace. Ebiri ku kyalo obiwulidde? Bitya. Abantu bali mu kwogerera ebigambo. Mbologa. Toyagaliza era mbuwaloze abamanda abali abakola amanda amalala ag'emiti bagudde mbugana amanda gewatandisa amapya agakalimbwe olisa abantu kalimbwe nembagamba Grace tasobola kuloga muntu. Grace ngotandikirawo okuloga. Grace singa wayagala kuloga wandibadde watandika dde okukola ki okuloga. Gwoba oyogera kyawo nga banyumiza mukyala nga mpuliriza nga mpuliriza bwenti onyaga Grace akola kino ne mutunulira bwenti nga siddamu nze omumanyi akwogerako mba njogera ki era bwe malaawo nenzija nenkwa information. Nze Grace nkwagala nnyo ate nze singa nyumiza ekikuleese leero era ekikuleese ki tya era olaba nti Grace ebintu byonna byakuyambagana. Kuba nti tata Brighton teyandekeddeyo kasente naye nze olaba Grace njagalayo omutwalo ogu gumu gukulirako omu abaana ka juice n'ekyokulya emisana naye luli wanziba. Anti Grace naawe omumanyi kati anti izo sente era mba ntodde ku byaffe nze kati nze naawe oluganda tetuliiwo ani era kimanyi kuno nti nkwagala nnyo. Kati Anti Grace wanje togenda kumpolayo. Sigenda kuwola. Togenda kumpola. Kale Anti Grace nzija ntereza manda gajina okukala omusa era benkuba ejja atonyumiza. Anti Grace wanje kale mpa omulimu Anti Grace nze kati olaba Anti Grace nze manyi okupanga gana amanda anga wogapanga. Anti Grace kati nze bwompa omulimu wano Anti Grace nompa omulimu nongamba Ma Brighton kera kumacha ojopanga amanda Ma Brighton kera kumacha ojo nze Anti Grace bino byemmanyi nze mpanga ogumpadde ekyo kiwedde sikuwadde ekisooka oli mubbi manyira wanti tobba emmali yange. Naye Anti Grace nze wano kukavulenga nkubba ntya abantu bonna bakimanyi nze gwoyagala nkutya bw'oba nyimi ogogira amanda nze kumata sente nga nze manja buli gwobanja nze muvuba ne musasebula ne muzunza ne muzeeri buli gwobanja. Anti Grace ekyo kimpadde nkikuwadde tandika okwebanja buli wewebanja oba onsasula bweba webanja mpa sente ezo ngukuwadde. Kale londako kimu ompa omulimu oba ompola genda oganye nganye kubanga nze kyenkuwa kikubulire manyi osobola kummanya kyova ofuuwa emmindi ate nkubulire oli mulogo byonjogera ngambye walayi badde baŋŋamba nti oli mulogo naye oli mulogo ate ofuuwa n'emmindi ngukoze eki olowooza we mbadde njagala okukola ennyo olowooza we mbadde njagala okukolawo ennyo obadde oyagala kukola saagala tompa mulimu gwo kati ngenda kudibya eno bizinesi ey'amanda nga tokyafuna yadde n'ekikumi ojja kuntegeera Mama Brighton ojja kuntegeera ngenda kuweerezaayo ngenda kulinnyirira ebirime byo byonna bino bye wasimba eno ojja kuntegeera Mama Brighton gasiya akalo tolina magezi todda
omukazi najja n'akuwa olugambo ate ayagala omuwole